Okay, tugende maaso ate nate kati soke tutandike ekitundu kyaffe ekyokubiri ekya firimu eno. Kampani nga Bright Cinema bakutuusizaako era nga beegassemu ne bannaffe aba Watu Family. Etandika butandise, tutandise ensawo ya Namwezi the Evil Bag Party gyetandise mulambalamba. Nagamba zigenda mu Perfect Videography wali ku Emaha Center kirira amadala ku park enkadde wennyini awo oba okupa ku simu 0705 30 32 63. Twagala tumanye ku mulundi guno ludda bajja bigwera era nga mwana mulenzi ono Kasire John Boss kakwereza nga lule Mwanya Stephen Pastor. Sajukira ntukomekereza ekitundu ekisooka nga mutaka bamujje mu kyalo Magezi Ronald nga akuzanyiranga magoba era ku mulundi guno tutandise baleeta byakunywa bya bbeeyi. Ekipa y'omwenge ogigula ng'eriko ne risiiti saidi emu mata ewalala kofi kati omikisinga yekumikisinga obulamu ekwambulula mu mbeera embi n'oyakayaka nangetta ate buli gwogula ogw'ebbeeyi eri ebyana biba bikulaba gwogula oyo bayita obulamu obugonvu muteka amusubiza obugonza omusajja yagambye kati ono kiwalengera ebiwala ebirungi yagala abe nga ayita ebiwala babe nga banywa nabyo Namwezi ye muka nga amugamba nti okimanyi okuva lwe wakutte Namwezi okubanga oli mu bulamu bwe buti tolina kuddamu kwesembereza mukazi mulala okuggyako Namwezi. Kakati lindako owoza nafunye obugagga mbufunye nabo bwennyini tebunnawera kati nga amugamba sooka etunulira okyasiiwuuse nga luli ng'olaba okyali musiiwuufu nkuzeeyo mu ngoye zo oyagala odde mu ngoye zo embi tunuulira mbu tannalaba bugagga eno ensawo gye baamuwa okutambulizaamu Namwezi kaseera katuuse ensawo gye baamuwa otambulizaamu Namwezi yeeyo kati obadde opapa kikekyo tugenda maaso gwabadde agamba tonalaba ku ssente ogenda okwetegereza ensawo ejjudde amajja abola sibako batambula na nsawo ya ssente ate abakazi okulaba ensawo y'essente abanga alabye ebitiko ebibaala wali kufuna mukwana efirimu egenda mu maaso mukazi gwo toyina kumu kani ng'amugamba togenda kuddamu kulabika nti oba n'omukazi yenna omulala Namwezi akuwa obugagga ye mukazi gw'olina tolina kwegomba mukazi mulala Namwezi gwe baakuwa ojja munyeeza ate bw'ananyiga ajja kujja bubi kati ng'amaze okufuna obugagga jankulage n'ennyambala yakyuse waliwo ennyumba efirimu egenda mu maaso tulaba nsawo ya Namwezi kye kitundu ekyokubiri iza olaba amaka amako galaba kakati yali abeera mu kifulukwa lengera ennyumba gye baamufunidde mukwano gwe yamugamba sigenda kukuwa ku ssente naye ngenda kukulaga engeri omuntu gy'abaamu omugagga ya rabbi efirimu egenda mu maaso maama nnyabo batubuzizza kikituufu bulikimu bakikozeeko bulungi n'ebyapa bituli mu ngalo biri mu ngalo dooza ennyumba baamufunidde ennyumba weebale gwani andabiza ku bugagga obusiba n'ettaayi asibye n'ettaayi kati era togira ng'ogulira omukazi nsimaye ogula walala buli kimu zino ze bayita ennyumba nga kyoyagala buli kimu mwekiri buli kimu yakisangamu Namwezi bino byakola yamugamba ni olaba Namwezi mukwate bulungi era buli w'omuwummuza olina okulekani omuwummuza bulungi w'omuwummuza n'effutwa Namwezi anyiiga twala Namwezi mu kisenge efirimu egenda mu maaso
nga tayingira ekisenge. Omanyi okuba ni yafunye ekiwedde? Bannange, Mukama Katonda buli kimu ate no nga ndi ku kyekyo kituufu Masappe. Buli kimu nga ndi ku kituufu. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Buli kimu kiri kiriya. Bano be basooka ye bamuwa nankerekejje. Ayina nankerekejje oli akalakata majja. Galinga yasulanga mu bifulukwa, yasulanga n'emisota, asuze n'ebiwawa. Ulira okwesigama maama. Ali mu sente alatta. Kasire John Bosco. Atidde. Ebintu bisufu atoba. Kweni kati. Oli yagamba twalabagana obwedda kuwa nyumba. Ulira obugagga, ulira akawowo k'essente. Yamuga ulira akawowo k'essente. Efirimu mwana wange. Soko mpaka fumito ulira okubuguumirira, ulira okubugoomerera. Mukama Katonda. Kati nga mugamba sikirabanga yamala akiraba. Sikirabanga yamala akiraba maama. Ya Rabbi. Kino ekintu kiri kwalaali oba nsule mu ddiiro oba nsule wa ennyumba eyakayakana erina fulowa osobola okwerabamu. Kaakati nina okusooka okwetereeza. Egena maaso. Omukazi wuuno efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Ennyumba gye baguze waliwo omulambuzi omulala gyo gyetegereza. Naagaye bamuyita Nakuya Angel. Ageeka ye Nakuya Angel original names. Na ekite kiteredde n'asembeza eri atandise okutereeza. Yagala ekino leeta. Laba omukazi amaanyi g'alina. Emifaliso ne gyezinga. Ono agenda okudda mu kisenge ng'obuliri bweyazze. Ate mu fashion enyirira buli kimu kyatereezeddwa. Buli kimu ani ayaze obuliri. Okwo kwe bayita okunoonya obugagga n'ojja ogwa mu byambulusi. Yagudde mu kyambulusi. Abantu abasinga oliwo omugamba nyo n'okola kino ofune kiri yaba abirabanga bya lubalaato. Kadi yakwate naye obuliri ani abwaze. Yerule yeebuuza bamugamba nyo omukazi gw'owasizza agenda kuwa obugagga buli kimu ajja kikola naye tamala gajja. Ensawo eno sooka olinde amajja. Ensawo buli wootoolako ssente tezikendeera zojjawo zeziddawo.
yafuna ekirowoozo bw'ate buli wokola ssente oba onoonya ssanyu waliwo essanyu erijja nga tolina mukyala olwo neryo liba ssanyu kati waliwo embobya owaaye yangu omugagga baba tebakyayina gundi aduumira alokujja kusoto ng'abaako gwayita wangi ssebo ate yapaakinze bamutengu oyagala kwesubya miwula gwe bamubuuza ali mu kwesinisa nze embeera eri ffe tuli baawo efirimu negenda maaso mutaka ali wali asobodde ali mu nziruzi ng'ayita muwala nga yeetolola esayidi ng'aggulawo mmotoka ng'ayingira nziruzi efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso muwala nga yeeyongerayo mugagga nga atwala ate yafunye akasente ye Kasire John Bosco tambulanga mu road ndi mu road majja galiwo sente diriwo kakati esente wezibaawo mane bits gonzaga nga aleeta embobyaye jangu aleese embobya nga agireeteeka ng'asooka alookinga obeera ano wedda amusanze n'agenda mu katale ka mubuule ebyabakazi bizibu nze nagamba omusanga atunudde Mityana nga ali ku stage wali naye ojja n'emmoroka eyakabi nga yagyegomba ddango dda Masaka eryo lyakwata kakati embobya yagireeta essaawa ey'okugiwerekera etuuse eyanzeke bannange sajja goli wakabi bannange kyonka n'oli muka muno alinda lwe lunaku lwennyini lwamulabye lwe lunaku lwennyini lwe amuwawudde n'amuwayo kasente kuba munnange okutiguka tekubadde kwa bwereere bava mu kutiguka neyanziza akasente anange neyanziza okuntigukiramu mwana nga yeeyongerayo ava kola kasente ate onoomanya otya nti akabanyisiddwa nga talina waawonyerera wadde talimu wadde akawonyera agenda kumba oli omusajja obugagga bw'alina baamuwa omukazi nga yenna mwezi era gwe wenaazanyira ku mwami oli oba olina kyonoonya bamuteeze mu kubo nakuya enjo efirimu egenda maaso nakuya enjo njagala olabe njagala wekkaanye yatunula efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso yasaliddwako awo agenda okuwulira kinsimbye asoose mu kugulu gwe emisambwa gyegiri ebyaddala omuntu yenna atakkiriza ni omusambwa gyeguli then oba tosobola kuleka ni osimatuka bukambwe bwagwo besimye abakkiriza nga tebalabyeko omuwala bino bye mwemoolamoola embobya bajabiza mu kubo embobya bayabizanjabye nagambe zigenda mu perfect kuba ku simu 0705303263 omanye buli ekibeerawo ku perfect ate tufulumya firimu ez'ebina Uganda weekly buli sabbiiti wabaawo empya ku perfect kati omuwala ali mukwera omwami agenda ofuluma alina gwayogera naye kyalaba takirabanga alaba buli kimu kyonna kyekolako emirimu gyetereera tamanyi kiki lwaki yalowooza ndi munne yamuweereza omukozi kumbe wange ogenda kukola ogenda okwetegereza ono omukozi mubalagavu nnyo kumbe yenna mwezi ng'ojja kusasulwa nnyingi ate okyasuddwa nnyo
Nze seetaaga musaala. Laba namwezi. Gwe musaala gwange. Hizi. Ono tasasulwa musaala. Omwami ono ye musaala. Kati jangu buli wamu alongoosaawo n'ayingiza ate engeri gy'amala emyaka emingi nga bambi talina waatunudde ku ky'obugoma. Kati alina oguddu yava mu maddu nadda mu guddu. Alimu oguddu. Bane mbadde njagala nkuweereze oba nkuweereze kaki? Kumba omusambo guwedde emirimu abasajja bannange mu kwagala ennyo obugala bimutuusa okwagala ebisambo. Atondo omwami agenda okulya yenna. Ekyobutonde kikabanja bambi. Efirimu egenda mu maaso ne bamuleetera otuzzi. Musamba gwe gumuweereza tamanyi. Bamuyita Kasire John Bosco original names. Gwasinga. Nanyi otuzzi. Mama. Kati ate kyosiga kyokungula. Omanyi abayaye bagezi. Tamanyi nti musamba gwazanyirako. Amazzi tegakutuga. Tobanga ononya wakuwummulira ate gulina sawuti ng'onvu baaba guli amenvu. Jangu gwe ku musaala. Tamanyi nti alina ennamwezi. Gwe musamba ogutambulira mu nsambu eri eyabbika ekisenge. Efirimu egenda mu maaso. Yeebaka n'alalya omusambwa gwavaawo. Ali mutulo yeebasa alaliza. Amanyi yalonze ebbala. Amanyi yalonze. Sooka olindeko. Ono omukazi tasasula tasiibula. Naye bukyanga nfuna makuba ate lino lyampitiriddeko ya Rabbi. Yarabanga ekkubo lyamususeeko nyabula. Era yeewuunya nnyo. Kaakati n'oluvannyuma waliwo anoonya emirimu. Mukozi anoonya mulimu. Kaakati no gyagudde gyasaba emirimu bano ab'oku mizigo. Ono agamba yakoowa. Saagala funa noonya gyodda. Genda. Mujja musaba emirimu mwegonzagonza wano. Genda kuyira amazzi nviira. Mujja owuzuumya enkobogo nnyini. Mwe mwagala baba bannammwe. Mwe mukola mutya. Efirimu egenda mu maaso. Kaakati nitudde wa musajja mukulu. Waliwo ebigambo bye bamugamba ne ndabanga bye yasuulayo gwa nagamba. Omusambwa guli kasita gukuwasa. Abavubuka bangi bawasiddwa emisambwa naye mwana tuba basibamanye. Obeera kumpi kuno. Why? Ng'onyirira nga atava wala. Olwakuba emmotoka n'egaana. Motoka egaanye. Kumba omusambwa guyimiridde mabega. Yakulengerera mu driving gundi eno side mirror. Sooka olindeko. Ye kennyini alabye omusambwa. Tamanyi omukazi eyamuwa obugagga musambwa. Yawulira linnya Namwezi. Namwezi eri tamulabangako. Kumbe emmotoka keegaanye okwaka. Ono genda okwetegereza alinga akubiddwa empewo z'ekika. Ono agenda owaayi ate obadde ki? Agenda okukwata ku munne gwabadde mukwatako munne. Tonsiruwalirako ate kwonooneka otyo. Agenda okuba emmotoka n'egaana. Kumbe omusamba gwamugamba yeye mukazi. Tagatibwako. Oli tagatibwako mukazi mulala. Yabuukamu mbuuke.
muntu n'omulonde kubo kyo kyandibadde awo kubanga okwawula kubaawo. Mukazi wuno yeegolodde, mukazi yeegolodde, kati nkoze ntya? Musajja n'asooka anoonya ate atandise kutoba. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. N'agenda naye bw'atuuka wali obutooketooke. Nze bino sirina bwe nja biwoza, sirina bwe mbiwoza. Mbadde nkulonda kuba ate balonda bafu. Vaayo omusambwa gwamutugirawo kubanga gwosi guyagala malala. Gwo tegwagala malala. Nga yetekalikazi ng'aliyingiza olusuku. Ewanyuwaawo, ewanyuwaawo. Saagala saagala ngadda mu mashini. Mukama Katonda. Ye ng'akwata mmotoka yadde ewuwe. Olina mwezi mukambwe kamala. Tayagala azanyira ku musajja, ye tayagala azanyira ku ssente ze. Munange ng'avuga mmotoka ng'akomawuka. Ewuwe ge maka ge yagula ago. Yeggulira talina kuwasa mukazi, amakuba ayagala okugalonda naye ate baamugaana. Kati agenda otuuka ewaka waliwo omuwala aliwo. Anti wakubye simu ku kampuni nga mwagala omukozi basindise nzise. Azenga omukozi kampuni egabe abakozi ye yamusindise. Wano wadde beetaaga omukozi alongoose ewaka nga baleeta omukozi ng'amuggulira. Ng'ayingiza mmotoka afunye omukozi ng'apaakinga mpaka mu garage. Tugenda mu maaso. Obulamu butandise okubanga bwatategeera naye ng'ayagala ave mu bulamu obubi oba okuleka nti alina wadde 10 kati yafunye omukozi amulabirira. Munnange mbadde nkuleetedde ku tuzzi. Ekintu kino bakanyiza n'omusambwa Namwezi. Kuba Namwezi twawulira ayomba ye tebamugattako era tayagala kumanya tabeera na bajja be. Omwami ono akikoze atya? Ogenda owulira mu ye waliwo ayogera amaloboozi. Geza oganywe ojja kundaba. Amazzi gakutuge geza oganywe. Nze nagamba sina kye sobola kukolera. Buli kimu nsobola kikolera. Lwaki oleeta abalala ate nga nze omukozi wendi? Mukozi ali bizi ali kalimu kakagala. Akalimu kakagala bambi. Akalimu kakagala omukozi ono. Ali mukwera. Aba akyayera. Ogenda okwerekereza waliwo tayiga esala. Tayiga nejevaamu. Baasi. Omukozi agenda ofuluma geeti yatomera ntomere. Omwami ogenda oku bannange. Gwe simanyi bampa mukozi wa nsimbu tomira ddagala. Weerabidde mira ddagala entunu nsinga temuli. Kyova ebikomere by'abagagga ebyo bibeeramu ebintu agenda okwata muntu nonsi buli wamu. Waliwo nene esembayo mu bbeere nga naye esirise. Entununsi esembayo mu bbeere nayo nga teriiko. Si kizono ez'obulamu nfu. Nange Mukama Katonda wange. Kiki ngenda okukola? Efirimu egenda maaso.
Efirimu egenda maaso. Yakwatirawo essimu. Embeera eyali omuzannyo etandise okuba nga nkambwe. Kaakati oluvannyuma ye kyatayagala kwe kubeerera awo. Bwavu bwamuluma nnyo, teyafuna bakazi bamala mu biseera by'obuvubuka. Kati ali kukwesasuza, aleetera kumukumu. Naye nno ne mu kulonda mubaamu akabasa, kati alina gwe yalonze. Ate okumanya bino ebintu bikambwe, bw'omala okutabakana ogwanga bw'oyagala. Kati kumbe ekkubo lye yalwenze gw'omubiri. Be bano abakukooya mu byalaavu n'okoowa nnyo ne weebaka ne bakukebera mu nsawo ne balaba oba olina ky'olinamu. Efirimu egenda maaso. Kati ono bw'akebera n'alaba nga akebedde mu nsawo, ono mwami tateeka ssente mu nsawo, agudde eri yenna. Kumbe kino kiri eno kyetooloola kinoonya wali majja. Kyobola abagula bamalaya ku makubo oli agamba kasanvu, naye ng'akimanywa we mutuuka ewaka ayinza okugwiraawo kakadde. Efirimu egenda mu maaso. Kati alaba ensawo eno mu bulamu ku kasente, ensawo ya Namwezi, the evil bag, n'asubula ogenda okwetegereza bando. Bando ziri muli bando. Laba esente. Najja yeesooka n'eyokubiri. Yeeyongeza. Omugabi teyeeseera. Omugabi teyeeseera. Aba yakafuna sente nga yakajjayo. Kyeyalaba kyeyasembako okulaba. Taliddamu kulaba kirala kyonna. Omuwala amaddu g'essente. Omwami ye yaleese essavu lye eyaliko agenda okwetegereza essavu lyaduze. Maama nyabo, essavu lyaduze. Mukama Katonda, kiki kino kye tuliko? Abantu mubeere beegendereza mu bintu bye mujja mugwako. Mujja funa obuzibu mutalabanga. Kati ebweru waliwo Mukedi twamulabeko ng'anoonya omulimu. Wuno ajja atambula, yasanga ekikomera ekiggule. Bikomera by'abagagga bano tebaba na mirimu, bano abagagga bano. Anoonyeza emirimu gyambula, atambulira na mu bigere. Kati kyava ajja ng'alengeza. Abeeno kirina ekikomera nga kirina ebizibu byakyo. Abeeno waawa. Abeeno muliwa. Bw'ayita abeeno ayita abeeno. Ayita abeeno alabe ng'ayambibwa. Bali mu bagagga baba n'emirimu, kumbu nnyinimu n'ava emmanju. Kulamusiza ssebo, mbadde mufu. Weebale. Munange nnoonya mulimu. Olabyewo akapande. Nedda. Munange naye nina obuzibu. Neetaaga ndabye geeti nzigule ne ng'akandawo ennyambibwe. Wano siwaba mulimu. N'omukozi eyasembeyo yagobeddwa bubi. Ono nnyini wano tayagala bakozi. Oli bw'owulira ayogera ebigambo ebyo olowooza bya lubalaatu. Kumba abaakulabula ojjayo lo. Kale ate gwe bagamba tayagala kulabula era lo agiremezzaayo. Bannange nnyamba munnange. Ennaku z'ensiiba enjala nga nnyenje. Munaye nfunira omulimu nfuna bambi taata agenda eri.
ono okumwekwasa-kwasako oba olina kyonoonya. Bambi baneekisa munnange. Nkwekayiridde mukulu. Mutogaatoga nnyo bajja kubookya omuliro. Ne bantu baka mukeddi. Ayawuli agala kimugamba omulimu sijja kuwa. Tewali mulimu ye kabadde ki? Kale katunulanga evvuunya. Kugambe tewali mulimu oli wano weegayirira weekagayirira oyagala kufuna buzibu. Mukeddi. Ye lwaki sika? Enjala bambi ekalumye ennyo Kamukeddi. Mukama lwaki? Mukama Katonda nenfuna sifuna wempumulirako. Oli n'ebimusobedde obangukawe. Nakusatu sirya mmere. Newe okusula sirinaawo. Afazaali onompa ku bukunkumuka. Abantu abamu balemera mu mbeera nga banoonya lunaabatta. Yawulira? Kale. Naawe kiba bwe kityo. Kale ogenda kukola. N'amukkiriza akole. Naye simanyi. Yamukkiriza. Kale ojja kukola. Okola ojja kukola naye simanyi oba omalako. Yamugamba tamanyi oba amalako. Ate ng'ono awulira alina omumalako. Kale n'oluvannyuma mulimu yagufunye ku makyawu nga baakava mu kyayi. Zigenda oweera amalya g'ekyemisana nga mufu. Bannange. Gwe kennyini nagambe toyingira kukola wano tewakolerwa kati ofusasuddwa. Ebizibu gye batabyagala. Asasuddwa. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Emirambo egyakagwa mu nju wano. Mukeddi yakafiiramu. Kaakati n'agenda okudda mu kisenge. Bituyonga bikuzabuza. Naye bannange. Wagenda oti? Kale jjukira tamanyi nti ono omuwala musambwa guno gwe bayita ogwa Namwezi. Yeewuunya we baasembayo okulaagana luli nakunoonya ne ngamba engendayo munnange wagenda otya? Kumbe gumanye omwogerera mu mutwe n'awulira amaloboozi nga gumugamba tagattibwako. Kati aba tamanyi ani abaamugamba. Bw'oba njagala nze mbeerangawo. Kati yamugamba gwe kyolina okukola wawulira nga laava erinnya empita. Kye gumugamba. Nze laavu yo njirina neegoberaawo. Tamanyi ndi laavu yo mba nayo. Jana kusuba mukwano leka genkusuna sipeya. Tansuna sipeya. Saakala ya sipeya. Musambo guwedde emirimu. Gulina laavu ye yonna. Kaakati n'oluvannyuma waliwo omuyaaye. Manyi abaye bayiiya nnyo. Naye bw'atuuka wano n'ayiwako ekijolobero. Engoye ze n'azizinga. N'akola empagundi eno gye bayita empagundi. N'awenyera. Ne yeesiga ne ku butaka awo. Yeefuula masiikini. Abayaaye baba bayiiya. Sigambe ndi bamasiikini temubawa. Naye si buli eyeefuula masiikini nti abeera. Efirimu yaffe egenda maaso. Munnange nga yeefuula masiikini masiiki gundi ono nga yeetuuzaawo. Mwami wuuno avaayo atambuleko. Agenda mirimu gy'emirala egy'okubeya. Takola sente ze zimunoonya. Sawa ebeera ejjudde. Kati agenda okwetegereza. Ewe ku kikomera waliwo masiikini bambi yasuze enjala eminyonta bambi kama Katonda ajja kuwa omukisa mpa.
gundi guli masikini waliwo abbira mu kyaba masikini ne bannange mwana gwolivadde ku kkubo okwo kale kankuweeyo kyenkuwa naye njagala olabike ntodda ku kkubo n'amuwa bbando ne zimwokya weyalabira tabadde masikini yamyansukana olumyansukana efirimu egenda mu maaso kakano twadde erudda waliwo yajja baaba yakajja nkubulize wano kale era tata ogamba kya mwana wange kakati anti bangente okugenda ku kibuga kakati ngambira endagirira eno kuba wa muganda utomanyiyo ewalule mbadde njagala weekooneyo babalule era kutuukayo yeeno olutambula bwoti anti kana kanguddeko nga nnima baaba bali mumulagirira agenda mu tawuni naye enekyemu agenda wa muganda we mukono gwekyemmanga maama waliwo ekikomera kiwanvu maama kati bamulagirira muganda we kyayogerwako oyo alina nemmotoka ezo alina emmotoka gye bamulagirira muganda we yagula emmotoka ogendayo kati gwe bwogendayo naawe omubuulire oti nesukali yampere embeera si nnungi mu kyalo nawe muganda waabwe kimu oyo gwe bagamba eyalabika okuba niyalayiikana ugamba yalayinika nnyo kwendi ngenda mugambe mugabe nyoka embeera si nnungi engeri munaye gyalayinika naffe atuteeke mu layini tugenda maaso bagiyita ensawo ya namwezi era tulaba oluganda ono asiibula ewa nnyina atumiddwa ewa muganda we babe nga bamuleetera ki kasendi maama talina kasukaali ng'ayitawo ngenda migati ate ng'otuma paani otuma emigati sukaali otuma paani amaalo akaana kano kalina amaalo kimutumidde nnyo sinda mukamugamba kubanga era myenzi anenge mulabe baabano tuddewo omukulu yeefunira ensawo alina omusambwa kali kumbe waliwo byatakyategeera agwegayirira naye kintu kino abantu ng'otta bangi mbw abantu omusambwa gwamusanga ali nabo naye nga baali tebamwagala nga talina ssente ali mu gwegayirira mbw awaseeyo omukazi ensawo ne yeesumulula oyagala kukola otya ogambye eki nemuvaamu empologoma nerituula wali ye muwala bulijjo gwayawula ng'alowooza alonze ekkubo ne gumweyoleka ndi mubi gusooka gunaabako awo ku tugalo baakuwa ennyumba eringa eggulu oli wano weebuzaabuza omusambwa ne gumulaga nze bulijjo nze nkugamba tungattako era nze sifumba na mujja wange bano abawoza simu yeekera nze saagala mmanya era oba owulira bulijjo gutudde mu nsawo ogeni ate lwaki otya endagaano z'omusambwa n'omuntu si nnyangu
kati ebintu bino bizzeemu okuleka ndi oba olina okwegendereza. Kati waliwo okukuba omukyala alumwa, mutaka baamugaana ebyokwesembereza abakazi, naye alina gw'alengedde ali mu buzibu, ndowooza ye bamumukkiriza. Ndowooza ye bamumukkiriza munnange. Okuyamba si kubi. Mukazi ali lubuto abadde agenda zaalira kukubaawo, kyakoze kwe kuyimirira alabike ng'ayamba. Mama awulira bubi okamala. Efirimu egenda mu maaso. Yitawo. Oti ntibugula ki? Oti ntibugana ki? Yingira eri. Wakati ntibagana oti ntibagana. Bannange. Yirwa kinki yambi. Kiwulira kibabu kifa. Magulu kitutani. Ali bubi. Kati oli wano oti ntibagana okukawe nawena. Olubuto nze nalukutuusaako. Tuula bulungi nga yambibwa. Nakuma negaana. Eno emmoroka bantu bangi baba n'emmoroka naye nga tebatwalako. Agenda okwetegereza. Driving mirror ndabye bubi. Kuba omusamba gugamba gwe totwalwako. Vaayo tonkubye oli omukazi mukambwe. Vaayo kaba mpola. Banze nalukufunisa. Tondeetera buzibu, vaayo. Akaana kajja kuyita mu nnyindo. Isaawe embuto zo, vaayo. Leetayo. Leeta amabeere, vaayo. Tomalako mirembe, yitawo. Dawan. Efirimu egenda maaso, kankulekera ebizibu bye munnange sijja bisobola. Namulekera ebizibu bye. Warakubona yeeyongerayo. Anti kale. Balekaawo. Egenda maaso. Bwetaano etaano tebuggwa wuwe. Kakati n'ennaku emukutte. Omanyi olaba wasanga abagaga ng'atunula ng'ebiwoobe. Baba nga ofunye mangu sente. Baba wali mwavu jjojo mugeze okuva mu kyalo. Baba nga oli mwavu. Sente zonna basikye waba. Naye ebyo tubireke. Baba. Kangoye zino sente nsolye maama. Ono yeebuuza muganda gye yajja sente. Oba bulaza sente yazijja wa? Baba. Sajja baera ano ebyetaano etaano biri mu ddiro biringa bimuli. Yono gwe baatumye okuva mu kyalo. Ajja ne kasukaali. Ano ne kasukaali sente bando eringa bando. Takyagabya kapapula gaba bando. Omanyi. Gaba sente. Taka. Nazingako. Kale. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Tweyaziza. Egenda maaso. Ogenda kubandabira. Mama mugambe nti mwanganyi ogumide nnyo. Nina sawa tweyaziza tweyaziza nakukolede baba. Amina. Atutte bande eziwera atwalire maama. Ngambye. Obulamu mu kyalo bubenga obutereera. Maama mulabe nnyo. Ono ng'akuma mu piki. Olugendo lwa pikipiki kaziba mayiro mmeka bazivuga abantu. Nja kumulaba saawa yonna. Tanzigulidde naye ansobedde. Ogenda okwerekereza. Piki yakwatirawo ogufumba. Sente ozitwalawa. Luli yatomera gate.
kati eno ensawo sijja gisobola kati ebintu bino bwobanga gwa nfuga ebyo sijja bigumiikiriza abantu bawe kati baboyokya bookya ebintu byo bifuuse ebirala efirimu egenda maaso nakwata ensawo kakati noonya gyodda noonya yamuggalira eno tovaayo kuba olayika tokyali muntu ofuuse ekirala kati ye nga tadda mu nju agenda okudda mu nju nga gwalese manju ali mu ddiiro onkanyuga wanje onkanyuga sebo kasasiro nsuula eri emanju nze mpunyirirwe musajja gwe wanzija nga nkwagadde wanzija kasasiro sebo todduka jangu yita wano kugambye sembera gwe yali awunya omanyi gye nakujja omusamba ne gumutabukira okunsula kasasiro ani akuwadde amagezi y'ekiteeso ani akireese oyiye otya ekyo kubagala nnyo singa nze ekitegeeza abantu bali be bakusingira nze akwadde obugagga nkwadde ku nnyumba erimu amataala kyotaalina sebo nze mubi nawe toddamu beesembereza kakati nooba toyagala bubafunamu buzibu muba toyagala mbatuuseeko buzibu toddamu kwesembereza muntu yenna toddamu kwesembereza muntu okkiriza okitegedde oba tonnaba bamugaana sijja kubeera obulamu kibubeeramu nga tolina muntu kati yavuga emmotoka yekasire John Bosco siyinza beera awo nga sirina muntu guno omusambwa gusiriwalira kwani guno omusambwa ani gwe gujenekerako alina gwe yayise basinkane eno embeera tajja gisobola embeera ayagala agitereeze yaganye okuddamu okubeera yekka bye bamugaana byalemerako ogenda okwetegereza omuwala gwe yalina mu kyalo muwala wa mooti omusajja gwaliko ebizibu byalina biyitirivu omusajja ali mu kuyiya ngeri gyayinza owona ebizibu bannange mwana gwe weyisa bubi notaŋŋamba ni wafuna ssente gwe nakonkonanga nekuleetera omugoyo ng'oli bubi n'ofuna ssente nesimanya gwe yasulanga ka musunkusunku wasulanga mu ttaka nnyini yamuleeteranga ku mmere era yamwasuubiza mu bwavu mwamwagalira katonda waali bakubagiza ali mwagala ne mu ssente eyasulanga muvu nga atunulanga omuvumbike mwana gwe n'ofuna ssente n'otaŋŋamba kale oli muzibu ntule n'emmoroka yange tugende tewanditudde mmoroka eyo sirina gakaaba nakoowa tobanga afuna abakazi abalala nyini bweyagala otuuzaamu totuula mu mmotoka kati lwaki oŋŋaana otuula mu mmotoka ate nga toogera lwaki sigituulamu tosabo nze nakubbiranga ensujju omanye emigo gye bankubanga olw'okubbira maama yali akisse sabo n'ofuna ssente n'odda ku bakazi b'e Kampala si kyekyo bw'onoolaba kali nga mugaa lwaki woba onjagala tonyanjula galawo mmotoka giveeko emmoloka saagala ofune buzibu bwa bwereere ejjo olikuminyira gy'osangula kyokka bambi gyasenyiga tegiggwayo nina kwagalira bweru wa mmotoka
omwagalirawa egenda mu maaso, efirimu egenda mu maaso. Ogenda okwetegereza abadde ali mu kafuba, abadde ali mu kafuba. Abadde ali mu kafuba tozanyisa edda ly'omusambwa muwala wa Moti Kapuuti. Muwala wa Moti agenzire kyali, agenzire muwala wa Moti agenze. Bino byesaagala nze, bino byesaagala maama. Kakati n'oluvannyuma waliwo Kidongo. Enfirimu egenda maaso. Mutaka ennaku yamuyitirirako n'asalawo agenda agunywemu. Kaye ne mu Bidongo ebalaba agula ennyo bawana bawala baba bajja. Kasita balengera agula ennyo abaana b'obuwala nga bajja. Baagala bamanye lwaki ono agula. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Bamuganya abakazi asuubiza ggulu na nsi. Era ogenda okuva eyo mwana muwala ali eno yakenyola yenyola wale yafunye olulenzi. Tugenda maaso ne firimu. Tamanyi mulenzi gwafunye olwamukwatako n'atandika okuwekera agobagoba n'atomera ekisenge, yatomera eki ona yatomera ekisi. Sooka olindeko awo no abakutayiza musamba guyomba ne wakula kigo emputu. Wakula otya w'emputu? Kakati munnange ogenda okudda ewaka, waliwo boda beerese yennyina. Jukira maama yatuma muganda wooli bagende baleete ku sukaali, omuli teyadda, boda yakwata omuliro bulaza n'afiira wano. Kati olwakonkona geeti neyeggula nga sibayingira, nemala neyezaawo, nemala neyezaawo. Efirimu egenda maaso. Yasanyukira nnyo maama wo kubanga ze abasanyukira bagoberedde endagiriro bulungi nga bayingira bazze basanyufu basanyukiddwa. Kalibu wali banangerengera ena munyenyezakira munju ono amaalo gaalina tegalabikangako bwe munyenyezakira munju kumba alaba mataala. Wuliriza mugamba mutieno muri eno
kulike kuyita mu mwana. Ekyalo kiri kitya? Musana. Musana. Musana waka. Amazima. Mama. Mama leo kali kafanana kali ketusanze wali mama. Kana kafanana ngakali. Amalo galinga amalo bakava mu kyalo. Genda. Otabule sijja kunoonya. Mama sigenda akubula. Onamulinda ku leedi. Mama katonda wa. Omwana alina njagule kanga yeswaza. Mama naye alinga munnakibuga ennyo kumbe naye munnakyalo supa. Olamu mukwasaganya. Mama embeera bwete mwana wange gye wandeka enkumbi ennyolero eyo. Kugambye Tayogerawo kiraga nti ali mu bulamu bulungi wadde. Kale olabye. nene yansisa mukwano. Efirimu egenda mu maaso. Amina. Mama kalwe kafune ekyokunywa. Ng'agenda aleeta ebyokunywa. Mutabani alina ssente naye gye zaava. Kunywa chai yayo. Njagala olabe. Kunywa kanyoroga. Kale taata. Kandiye. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Mama yeetegereza buli kimu kiri taratibu. Ne wabaawo ayitawo. Mwana yawasa n'ataŋŋamba. Kumbe ono alimu olugogogo. Mama n'alinda bamulamusa nti ab'ekyalo basubira eradde. Ya Rabbi. Munnange oli otya muka mwana? Omanyi bagamba okusanga nazaala wo osangamu amalaalo. Abakazi bangi tebagala kusanga nazaala baabwe kati yalowooza munnange ono omukazi y'omu ku bo. Muwala tanyiga. Munnange nkubuuzaako nazaala wo yenza akuzaalira bala omulungi. N'essimu eno yampeddeko akaliro nti nkyajingira akaawo mbugumizeeko. Mwana wange. Mwana wange yawasa kiki kino? Yawasa eggulumu. Efirimu egenda mu maaso. Ne baleeta akatunda. Ne baleeta akatunda. Bannange abantu b'ekibuga munywa akatunda. Wenda okawulira nkalikole gino n'okusinga akalikole gino n'okusinga. Muka mwana ate waali. Muka mwana ameyenda wapi? Efirimu bagiyita Nsawo ya Namwezi, The Evil Bag. Muka mwana ameyenda wapi? Efirimu egenda maaso. Mama yewunya mutabani we yawasa n'atamugamba. Awo omuntu gwenda byonna atalina mpisa kiki? Gwe mbuza nga tanziramu? Nenjagala ndabike ni mugamba gamba kono nga tanyega. Mama nga mugamba. Mama jiro kyaluke. Naye bannange nze yazze okulaba omwana wange ate omwana. Ngeni mama yitawo. Yiza yakakyala ate nkyaluke. Ekintu ekyo kiba kyabwe. Nadda. Why? Hemu. Mama bamwagula olwagula lumu. Ogenda mukwala mama mufu. Mama agenze. Kunywa butunda sente za bugwasi yazikola. Musamba gula baba bagulyaza amanyiza. Kati gwakula mama judo. Yawuliranga Namwezi amukoye. Namwezi nayagala ssanyu ate maziga gompa Namwezi. Gwamugamba buli kimu gwogenda okunsasula. Oyinza okubeera omwavu naye ng'olina access ku bantu boyagala okwogera nabo oba okuwangaala nabo. Ebiseera ebisinga omuntu wabaako embeera gyagala okwetagguluza okuvaamu. Manya nti oba oli awo olina ky'oyingiriridde ekirala okisasudde naki.
ekyo abantu tebabifaako ebyo. Awoza balina omusambu awo ogubalabirira ogubakuuma. Omusambu ogukukuuma ogusasula ki? N'asooka aweta. Ogenda okufuluma ebweru. Mwannyina gwamuleze enkaka ku mmotoka. Ku mmoloka we gwamutugidde. Omusamba gwamutugidde ku mmoloka. Yagakaaba. Mu bino ebintu byonna bye mugezza okuleka ni mweyagaliza. Omuntu yenna ng'olina ekintu kye weeyagaliza sooka olowooze ku muwendo gw'okigula. Kiki ky'oteekayo? Weewasinga obukulu. Genda okuyitayita muganda we. Bintu byayonoonese dda. Bantu bayinza okuyita abatemu. Atandika okwogerera nga bw'olina amayembe. Nga bw'osaddaako abantu bo. Oluusi gwe bw'oba saddaaka naye nga nawe si ky'oba oyagala. Wabula kiva ku bintu bye weesembereza mu bulamu bwo nga tomanyi nsasula yaabyo. Nekireeta obuzibu. Kati alina emirambo ebiri. Alina emirambo ebiri wano. Era nga twagala tumanye sajja ono ekintu kye naakikoze atya. Amangonzito wa mukwano. Mama azitowa ndi musitule. Gwe nga yakwetikka mu lubuto myezi 9. Muwulire mama bwade. Mama azitoye. Soka bajja babatwale manju bawunyireeyo. Aye munene akola ki? Kaakati bw'amala okuteekayo emirambo wakabeerawo ekaala eri akaaba nga namwezi ono kali nga mugamba nkugooye naganya kali onviire kati gwakaaba bukaabi omusambwa ogoba banno ate ng'obugaga nze nabukwayo kakaaba n'ogenda baagala mpaka genda kasiya sente nazikuwa obugaga mbukuwadde kyokka gw'oli awo tolina kyompa ate kukuwa n'akani kale nkwegayiridde kali mu mutima omulungi nkwegayiridde odde gye wava obugaga si kyabwagala esente zibeerawo nga sirina bensanyuka nabo ziba zitegeeza ki tewaba makulu lule bamuyita lule owulano kyagala kuddamu kundaba lule oneetamiddwa ennyo nannyo lule awulira emirembe gimuweddeko munnange genda munnange lule engeri gy'osabye kaŋŋende lule engeri gy'osabye kaŋŋende katulabe saagadde kwejjako naye muna yitawo ng'akwata nsawo agize gye yagijja ng'ezitowa ye agenda okuwulira ezitowa agiwalula teyagala yitawo pitaako ajja nofuluma twateesezza ofulume ensawo yagenda ensawo teyagala fuluma ssebo ensawo teyagala fuluma ojja nofuluma ngambye ojja kufuluma yagifulumya naye nga tewena yagaana kaakati munnange omukazi yenna agondera bba
nabadde manyi tukanyiza ofulume naye kati ate ojeema teri mukazi ajeemera bba tojeemera bbaawo olina okugondera bbaawo jangu pitawo akati nkwegayiridde bambi pitaako kaganya ofuluma akasawo kagala kudda mu kisenge leka naawe nakugambye ogende nokkiriza ate kintu kyagaana kino oba weeyisa bubi pitaako kagala kudda mu kisenge nga yeegayirira ensawo ajeegayirira ajagenda ensawo yakechanga yechanga yakecha mama kalena ate bisamba mizibu sam nja kutwala ebyo likosaaga ebyo byolikosaaga jagenda kono si kwammwe kankuze gye nakujja n'okufuluma nuwa ensawo yammwe mwezi efuuse yenna n'engalo zimulungudde engalo zirungudde ng'akwata nsawo ng'akwata nsawo agijje wano naye nga n'okufuluma si kyangu naye jjukira gwe gwaleeta obugagga bwonna bwatunuulidde kati wabula emirembe mu bbo si muli kubanga afiiriddwa abantu ab'emikwano ababe kwata kkubo nga beeyongerayo kakati nogenda okudda erudda waliwo ali mu kulongoosa entabiro tuba tuli awo yagala musawo aliwa kali nga mugamba musawo tali naye njagala musawo bamuyitani nti musawo bali bamuyita mbiwa oyo mbiwa tabeerangako wano mbiwa si wa wano mbiwa kati ate mbiwa waawa mbiwa musawo abeera wano ng'amugamba nti gw'osanzewo yenze era no tubabeerangawo mbiwa kwata ensawo yo mbiwa efirimu egenda maaso wano bamugamba tewali mbiwa waawo omusajja yampeera bano ensawo eno kali nga mugamba noolina gw'olabawo wano waffe ngamba oti ati wekwempulidde katonda watu ebintu byononese sajja atunga akwata nsawo mbiwa tabeerangako wano uli muyaye sajja bali mu kulongoosa ng'ono akwata nsawo yeyongereyo esigala aseka eswi wayagala sente atali wano ozizza ulira obuzito bwazo ono kwe kudda mu mpompogoma ye kumbe mbiwa afuuka ekyonziira naye naye olabye omusambo omuntu ayinza okuba omugangatika naye nga ekigendererwake
naye kwekendeeza ku miganga tikajaba nayo teri anona kizibu nekimala gamuvaako bwe kityo so nga okunona ebizibu kiba kyangu bannaye muyige ebizibu okubifuna kyangu naye okubijjawo si kyangu kaakati nombiwa yasigala apika era yabulira mupompogoma kyekyaddirira mu bulamu bwalule bye tugenda okulaba mu kitundu ekyokusatu akuume